It is the final channel B in the No. Jenny Ruth Acheng yakoze record eyokubanga yakubiddwa empiso esinga okuluma mu mpiso zonna ze bakakuba ez'okugema abantu. Ekifaananyi kibadde kitambula nga minisita ono owa health alaga nti no empiso eno eruma nnyo era nga social media bw'ogimanyi abantu ne batandika ne bagamba ho eno empiso ekujjayo enkaka wetyo ekulega emisuwa wetyo tunaage mwaffe abamu baddukidde ku kifaananyi ne bagamba sikakugema si mpiso eno abalala n'obeerawo akatambi akabadde katambula nga kabuzaabuza abantu ku social media nga kalaga mbu empiso yakubiddwa na mu bbanga teyamutuuseeko ne bagamba this is the best actress Uganda has ever got. Naye NBS ye yabadde erabikira mu katambi ako omuntu ke yaeditinze nkataddewo awo ndowooza okalaba yafulumiza akatambi akatuufu kiddala ekyabaddewo mu kugema. Minisita baamugemye bannaye muleke abantu babageme minisita baamugemye era ndowooza buvunaanyizibwa bwa buli muntu okwesalirawo oba agemwa oba tagemwa naye ayagala okugemebwa tomumubuzaabuza mumuleke agemwe naye era ne bwe bakugema bakugamba SOPs zisigalawo okugema tekitegeeza nti oli resistant kati mbu tebukwata bukwatira ddala era kyebusobola okukola busobola obutakuyiza bubi busobola obutakuyisa bubi nnyo ng'omuntu atali mugeme naye nga olina okusigala ng'okola ebintu byonna by'obadde okola bulijjo naye akatambi ako kaabadde kakyamu buno obutambi bw'olaba wano obubiri bwe butuufu minisita ng'agemwa ndowooza ekyo nkinnyonnyodde wali wadde wambuliza zanero minisita bamugemye waaki si pulezidenti nekibuuzo ekirala buli omu agamba mu nsi zonna gye babadde pulezidenti yabadde asooka okugemwa n'abalala ne bagobererwa naye nga beebuuza pulezidenti lwaki si ye yasoose ku luno okugemwa simanyi nange simanyi nange neewuunyiza naye nzadde ombadde sinakino tisinga nti no mu nsi yonna gye batutte vaccine pulezidenti yasooka okugemwa mbadde mumanyi oba basawo oba ki naye mu Uganda era baminisita minisita obabalanga abantu ba gavumenti noza ne pulezidenti aba arepresentinga gavumenti sisuubirayo gavumenti eyinza kuleeta ddagala fu kulikuba basawo baayo eddagala kitegeeza ddamu eddagala lyogeddwako ebintu bingi naye tukkirize tugemwe naye era wadde bamaze okukugema ogenda sigala okola SOPs ezaalambikibwa kubanga kitegeeza ne oba bamaze okukugema waliwo banno bangi batannabagema abayinza okusiiga obulwadde so ndooza ne bamala okukugema beera avunaanyizibwa era nga bw'obadde n'okusaba ennyo kubanga nze omu kubakkiriza nti tetulina nnyo kyanjawulo kye tukoze nga Uganda okubeerawo wabula maanyi ga Katonda era essaala ndowooza zisigale nga zeezimu temulagaya ku ssaala kubanga essaala lyeddagala erisinga erisenyiga omukambwe bagamba abamu yabakwata neyabawona nga tebategedde nako nti omuntu asobola okukwatibwa senyiga omukambwe n'awona nga tategedde nti ne senyiga omukambwe amukutte ekitegeeza nti Katonda yaba akoze ki yaba akuumye si magezi gaffe kwebuzaabuza kunaaba bino okukola ki kwambala masiki tugezaako bugeza era kirungi okugezaako ngaye bakugamba osala ekkubo ng'otunudde right left right then osale naye era osagamba nti nze Katonda nkuuma kansale nga nzibiridde ojja kuba owedde so n'akatambi ako akatambula si katuufu ako akalaga minisita ng'empiso ekubwa mu bbanga buno obutambi olaba obulala bwe butuufu obulagira ddala nti minisita yagemeddwa. It is the final channel being the No. I'm out. Lichimoli, dinjuchiyo. Lichimoli, baby, dinjuchiyo. Lichimoli, dinjuchiyo. Lichimoli, baby, dinjuchiyo. Hey, lichimoli, dinjuchiyo. Lichimoli, baby, dinjuchiyo. Lichimoli. Let's go.
si mon lycée non a nectar. Gomme sa wop, pepi ta tokta. Ma sa wop, bak yon akta. Gem fiso, et tante l'informe ta. Oli ti mon li, din du ti yo. Oli ti mon li, pepi din du ti yo. Oli ti mon li, din du ti yo. Oli ti mon li, pepi din du ti yo. Dance. I said do the dance.